okulowooza okusukkako ku kulowooza. Waliwo ekintu ab'NRM kye batambuza. Kasoma Farooq of Uganda, bannayuganda mbagamba. Ekintu kye batambuza nti President Museveni okugenda mu debate tekiri mu constitution. Ekibuzo kiri kimu, ogenda mu nsiko mu kinaana kwali mu constitution. Issue is simple. President Museveni yalaze okutage okubanga tiyagenze mu debate kiraga nti tali willing kuwaayo buyinza mu mirembe. Bannayuganda mwetegekere egwange kigenda maaso. Bw'oba tosobola kutuula ne banno bwe muli ku levo y'emu ne muteesa, kitegeeza toli willing okuwa buyinza mu mirembe. Mukulu Kabale, ngambe ekigambo kimu, waliwo musajja bali bamuyita Michael Hart. Yawandika ekitabo kirungi nnyo, The 100. Nawandika The 100 Most Influential People in the World, abasinga amaanyi, mu 1978. Abantu bonna be yateekamu ekyaba reizinga ne babeera mu nsi nga bajjukirwa yali issue ya debate. Omusajja omu ku bo, Isaac Newton, yali atudde wansi w'omuti, apo bbiri ne ziva ku muti ne zigwa ne mukwano gwe. Mukwano gwe n'alya apo. Ne Isaac mu kifo ky'okulya apo yagamba maanyi ki agaje apo okuva ku muti paka wano wendi wansi, n'aleeta the law of gravity. Ensi eri ku musinde gwairiri ogwa information, President Museveni manye gwanga lino lyagala debate okusinga.